kore dwe punire kade tutwala kumbaga ya Yesu banonure dwe punire kade tutwala kumbaga ya Yesu sikulira nae abe anonura dwe punire kade tutwala kumbaga ya Yesu abe kalungu mwe punire kade batwala kumbaga yo mukama Namabe merirwano mwefunire kate batwala kumbaga ya Yesu. Abalokole mwefunire kate tutwala kumbaga ya Yesu. Mama mwe babulaza mwefunire tikete batwala kumbaga ya Yesu. Abange abalokole mwefunire kate tutwala kumbaga ya Yesu. Meruanga, Lumata Musimir, Mani Muraza Mania Musima Trave Zina Marundi Zina Maran. Ah, Kansi Meruanga, Kansi Meruanga, Lumata Musimir, Mani Muraza Mania. You got to see me. Hallelujah. Ah, Kansi Meruanga, Kansi Meruanga. Niba tamushimire nimba ni mulya zamanya. Usima tuwe. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Ah, kasi meruanga watu kasi meruanga. Ve kasi meruanga nimba ni mulya zamanya. Kasi meruanga kasi meruanga. Ni madamu si mire ni mani mulia zamanya. Yes.
nyona ebyango bimanyi ebyo ebinuma mu mutima mundala byombire sekubanga mmanyi nti wobeera wabawo okuwona wabawo okuwummula. ¡Suscríbete!
moyo kubera woku twagalo kutegera mukama twagalo kukumanya mukama twagalo kuberanga kumpi nawe mukama wange tuyaya no kuberanga tusemberera masoko mukama wange tetwagala bugaga bwansi nedda ne twagalo kutegera katonda wafe tetuyalira mikono gyo byegituwa tukunonya Jamu masoko, tu kunonya,
mpologoma ya yuda Elinya lyo ligulumizi wenga Watula kuna mulonde njeru Osalo musango ogwensonga Osinzi wenga enakuzona Kuwange chisa chocha luwerera Ensine kuru kwe ya bitonda Kuri chitonde chisinze nga kwe yesu Navu na manga nensinza Yesu atula kuna mulonde njeru Navu na manga nensinza Yesu atula kuna mulonde njeru Navuna mankuwe chitiwa Sewa tula, o tula Navuna mangane nsiza Yesa tula, kuna mulonde njeru O wamani kuwa matendo Vuname kusinze Navuna mangane nsiza Yesa tula, kuna mulonde njeru Bamalaika bakusinza misana na chiro tebebaka Na fabanda bobo wadobulamu tuliwo tukusinze Tunulira ngenso sizona Uyambi wange buveri kwe mukama Nebyange byonna mbiwayo joli Bikusinze bikutenderezenga Navuna manga nensinza Yesu atula kuna mulonde njeru Navuna manga nensinza Yesu atula kuna mulonde njeru Navuna mankuwe chitiwa Sewa tula otula Navuna manga nensinza Tendo vuname kusinze Navuna manga nensinza Yesu atula kuna mulonde njeru Kale nzanyo mwana womuntu okumfanga koboti Ungulumisa Katono wansi waba malaika bobo tulanabo Ai mukama osanite Echiti wanetendo vikutire Osanyo sisa omoti mazange Olwanye ntalo zange no wangula Navuna manga nensinza Yesu atula kuna mulondo Navuna manga nensinza Tukusinza, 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 mwebaze mukama, mwebaze, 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 olwa service eno mukama jya tutegekedde, mwebaze nga bwowaayo service ya feno, mu maaso ga Katonda, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, mwebazeeko gwa kuganyiza okubeerako mu maaso ge olunaku n'olwolwaleero. Yonna gy'osinzira okuwulira eddoboozi lino yonna Katonda ffe gy'aliganyizza okukutuukako mwebaze mwannyinaze
mwebaze muganda wange, mwebaze mukwano gwange, musajja gwe mukazi gwe gwatwegaseko mu service eno, gwali mu kifo kino olwalero, nawe awulira eddoboozi lino, webaze Katonda, mwebaze oyo omuyinza w'ebintu byonna, mwebaze oyo ekiddukiro kyaffe, mwebaze oyo kabaka w'abakabaka, mwebaze oyo ssanyu lyaffe, mwebaze oyo alimu byonna bye twetaaga, oyo bwe bugagga bwaffe, yaniriza okubeerawo kwa Mukama, yaniriza amaanyi n'amafuta ag'omwoyo mutukuvu mu service eno ne mu bulamu bwo, yaniriza omukono gwa Mukama, engalo ya Katonda gyanirize mu bulamu bwo ne mu service eno, engalo ya Mukama etambule ng'esumulula era ng'ewonya mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tuzze gy'oli amaanyi gaffe, tuzze gy'oli gwe omuyinza w'ebintu byonna, omukulu mu kuteesa era ow'amaanyi mu kukola emirimu, Katonda Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo. Wulira abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi, nate bazze mu maaso g'olwaleero okukusinza, okukutendereza, okuddiza ekitiibwa n'ettendo. Tuutuno Mukama, tuutuno tukusinza, tuvunnamye maaso go Kitange Kabaka w'abakabaka, twanirize ennimi ez'omuliro zikke wano olwaleero, zitambule mu service eno ng'oyokya ebikwa, ng'oyiringisa ekivume, ng'okijja ku baana bo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tukukabirira Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda waffe Omwoyo Mutukuvu, tuzze gy'oli Mukama, ye gwe muyambi waffe, ye gwe atununula Mukama, ye gwe atuggyako ebikoligo, ye gwe atuwonya mu ndwadde. Tuzze gy'oli Mukama okukusinza, tuzze okutendereza, maanyi gaffe, kitiibwa kya kanisa, ye gwe gwe tukoowoola olwaleero Mukama, tukwegayiridde Mukama, labisibwa mu service eno Mukama, twaniriza amaanyi go Mukama, gatambule mu service eno Mukama, otambule ng'osumulula, otambule ng'owonya Mukama, otambule ng'okutulaga jegere mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, Katonda Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo, labisibwa Mukama olwaleero, twaniriza ekisa kye eky'enjawulo Mukama, kikke kitambule mu service eno Mukama, kitambule eri abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi bonna abatwegaseeko mu kifo kino, n'abo Mukama booganyizza okuwulira eddoboozi lino, bonna b'otugaseeko Mukama okuyita ku radio oba TV, bonna b'otugaseeko Mukama okuyita ku internet, okuyita ku website zaffe ez'enjawulo omuli www.gripmediauganda.com, bonna Mukama tubayimusa mikono gyo, tubawaayo gy'oli Kitange Kabaka w'abakabaka. Tambula ng'osumulula, tambula ng'owonya, yamba bonna Mukama abatwegaseeko okuyita ku social media platforms zaffe zonna ez'enjawulo Mukama, basisinkane, basisinkane Mukama mu maanyi ne mafuta ag'omwoyo mutukuvu. Bonna abatwegaseeko Mukama okuyita ku Facebook Mukama, basisinkane, naddala abo abatwegaseeko okuyita ku Facebook page yaffe eyitibwa Grip Media Uganda Mukama, basisinkane mu ngeri ey'enjawulo Mukama, obasumulule, obasanyuse Mukama, obawe essanyu n'emirembe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Katonda ffe tukwaniriza, tambula ng'osisinkana bonna Mukama abatwegaseeko okuyita ku YouTube, naddala abo Mukama abawulira enjiri eno booganyiza okuwulira eddoboozi lino Mukama nga bayita ku YouTube channel yaffe eyitibwa Grip Media Uganda, basisinkane Mukama mu ngeri ey'enjawulo, obawe essanyu, obawe eddembe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Waliwo bangi Mukama abatwegaseeko Mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogwa Twitter oguyitibwa Grip Media Uganda, bonna tubayimusa mikono gyo Mukama, tubawaayo gy'oli Mukama, tambula ng'osumulula, tambula ng'owonya Mukama. Waliwo bangi Mukama booganyiza okuwulira eddoboozi lino, booganyiza okuwulira enjiri eno Mukama, ng'obatuusizzaako enjiri eno Mukama okuyita ku WhatsApp, ku mukutu ogwo ogwa WhatsApp Mukama, tubayimusa mikono gyo. Abali mu gurupu za WhatsApp ez'enjawulo bonna tubayimusa mikono gyo, gurupu ezo zonna ze bali mu Mukama, ze beegattira mu Mukama, ng'eddoboozi lino oliganyiza obbatuukako, ng'era olibatuusizzaako Mukama, okuyitirawo ku masimu gaabwe, okuyitawo ku kompyuta zaabwe, bonna tubayimusa mikono gyo Mukama, basisinkane mu ngeri ey'ekyamagero, mu ngeri ey'enjawulo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda.
program susinkana bonna mukama ababa twegasseeko mukama nga bali mu Facebook groups ezenjawulo mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu tubawaayo gy'oli mukama tubayimusa mikono gyo kitange kabaka wa bakabaka olabisibwe gye bali mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu gwe maanyi gaffe mukama gwe kiddukiro kyaffe mukama tuddukidde gy'oli mukama gw'olina ekyokuddamu tuzze gy'oli kitange kabaka wa bakabaka otuyambe otutaase mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu gwe kiddukiro kyaffe mukama gwe maanyi gaffe mukama oli muyinza w'ebintu byonna ye gwatulwanira mukama ye gwatutaasa mu ndwadde enkambwe Katonda waffe w'oli okutuyamba w'oli okutuwonya w'oli okutununula mukama mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tuzze gy'oli mukama ensonga zaffe tuziroopa gy'oli Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda ffe omwoyo omutukuvu labisibwa olwaleero mukama tukuyita otuviireyo mukama tukuyita mukama wakati mu bibuuzo ebingi wakati mu kusoberwa gwegwe twesize mukama gw'olina ekyokuddamu kyaffe mukama gw'otuwolereza mukama eri abo abeenoonyeza ebyabwe mukama golola omukono gwo mukama tujjeko ekivume kyonna abo abeenoonyeza ebyabwe kye babadde baagala okuleeta ku ggwanga lyaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu oyogera mu kigambo kyo mu Yoswa essuula 5 olunyiriri olw'omwenda n'ogamba nti mukama n'agamba Yoswa nti leero nyiringisizza ekivume ky'emisiri okukibajjako mukama tukwegayiridde twenenya mu maaso go kitange kabaka wa bakabaka olw'ekivume ky'emisiri abamisiri kye babadde batuleeseeko ba antichrist mukama abeeyita ba scientist mukama abatatya Katonda nga bassaamu sayansi waabwe ekitiibwa okusinga gwe yabatonda yiringisa ekivume ekyo mukama okituggyeko mukama abo babadde bateesa obubi eri Isirayiri wa Katonda eri ekkanisa ya Kristo mukama weori makosakaya remboko setekeya shikaya nderebooko sakaya tukwegayiridde kitange kabaka wa bakabaka yiringisa ekivume ky'emisiri ekyo mukama okiggye ku ggwanga lyaffe okiggye ku bannayuganda ababeefuula abagezigezi mukama fuula okuteesa kwabwe obusirusiru nga bwe wafuula obwa akisoferi n'obufuula obusirusiru tukwegayiridde Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda affe omwoyo omutukuvu twaniriza amaanyi go n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu mukama gamaamire eggwanga lyaffe lino erya Uganda kwata emitima gy'abakabaka egy'abakungu egy'abo abeeyita ab'ebitiibwa mukama oginyige mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu abo abeefuula abagezigezi ku lw'ekkanisa ya Kristo ku lw'ekigambo kyo mukama fuula okuteesa kwabwe obusirusiru mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ababadde bagezaako okuleeta ekivume ku ggwanga lyaffe nga baziyiza Isirayiri wa Katonda nga baziyiza ekkanisa ya Kristo okusaba tukwegayiridde Katonda kitaffe tulwanirire ye gwatununula mukama yiringisa ekivume ekyo yiringisa ekikolimo ekyo mukama ng'okiggya ku ggwanga lyaffe ng'okiggya ku nsi yaffe kiddire abo abeenoonyeza ebyabwe bwe baba tebeenenyeza mukama golola omukono gwo ku bo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ye gwatuyamba ye gwatulwanirira mukama ekigambo kyo kyogedde mu Yoswa 5 olunyiriri olw'omwenda nti mukama n'agamba Yoswa nti leero nyiringisizza ekivume ky'emisiri okukibajjako mukama tujjeko ekivume ky'abasayantist mukama abo abeeyita abagezigezi nga be bamu be bayiiya obuwuka be bayiiya endwadde ezisaanyawo abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi omuntu gwe watonda waliwo abagolokose ba antichrist mukama abatatya Katonda mukama mu nsi yonna golola omukono gwo twaniriza amaanyi go mukama nze nyimiridde mu buyinza mu maanyi ne mafuta ag'omwoyo omutukuvu nga nkoowoola ekisa kyo mukama eri obulamu bwaffe eri eggwanga lyaffe eri ekkanisa ya Kristo yonna mu nsi yonna mukama tuli bumu mukama omubiri gwa Kristo tuguyimusa mikono gyo mukama ye gwe maanyi gaffe ye gwe omusumba omukulu omusumba w'ekkanisa tukuyita olwaleero mukama tukuyita olwaleero
tukuyita omusumba omukulu, omusumba w'ekkanisa, Katonda wa Isirayiri, Katonda Ibrahim, Isaaka ne Yakobo. Tukuyita ku lw'ekkanisa yo mu ggwanga lyaffe erya Uganda, ku lw'ekkanisa yo mu nsi yonna. Mukama otuviireyo Kitange Kabaka wa bakabaka. Waliwo bangi abalidde mu nsi yaffe olukwe, waliwo bangi abalidde mu kkanisa yo olukwe, mu linnya lya Yesu. Katonda ffe tutaase, tujeeko ekivume ekifaanaganako bwe kityo, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Eri abo abeenoonyezza ebyabwe, Mukama tukwegayiridde, Mukama tukwegayiridde, tujeeko ekivume eky'endwadde, tujeeko ekivume ekya COVID-19, Mukama akawuka aka ka coronavirus, Mukama tukasumululira omuliro, tukagamba kookebwe era kazikirire, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Waliwo ababadde bayimiridde mu kawuka ako okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe ebibi, ebigendererwa byabwe ebibi eri ekkanisa ya Kristo mu nsi yonna, naddala wano mu Uganda. Mukama tukwegayiridde abo ababadde bayitidde mu COVID-19, mu kawuka ka coronavirus, Mukama okutuukiriza obubbi bwabwe, obunanfuusi bwabwe, enguzi gye balidde, obubbi bwabwe, Mukama tutaase, Mukama golola omukono gwo ku babbi abafaanaganako bwe batyo, ku bannanfuusi abafaanaganako bwe batyo, abalidde eggwanga lyaffe, abajoze ekkanisa ya Kristo, abajoze omubiri gwa Kristo. Tukukaabirira olwaleero, Mukama wulira omusumba omukulu, tukaabirira ggwe olwaleero, tukuyita ku lw'ekkanisa yo mu nsi yonna, okutandikira mu Uganda. Tukuyita Mukama, golola omukono gwo, Mukama lwanirira ekkanisa yo, Mukama tuviireyo, Mukama yeggwe nantameggwa, yeggwe omulwanyi waffe, yeggwe atulwanira, Mukama tutaase, Mukama tujeeko ekivume, Mukama kyonna ekibadde ku bulamu bwaffe, ekibadde kizze ku kkanisa ya Kristo, eri abo abaagala okusinza kubeereko amateeka, kubeereko obukwakkulizo. Ffe twagala eddembe lyaffe, tuzze gy'oli agaba eddembe, tukaabirira ggwe agaba eddembe n'emirembe, ggwe agaba essanyu, ggwe gwe tuyita omusumba omukulu, omusumba omukulu, omusumba waffe. Tukuyita, tukuyita Katonda wa Isirayiri, tukuyita Katonda Ibrahim, Isaaka ne Yakobo. Tutaase Mukama, tutaase abafere, tutaase bamafia, Mukama ababadde baagala n'okulya olukwe mu kkanisa, Mukama okumalawo eddembe ly'okusinza n'okutendereza, eddembe ly'okukuŋŋaana, eddembe ly'okusaba. Mukama tukwegayiridde, tutaase obukwakkulizo bwonna, tutaase amateeka gonna, tunoonya eddembe lyaffe okuva gy'oli, Mukama eddembe ly'okusinza, eddembe ly'okutendereza, eddembe ly'okusaba, eddembe ly'okukuŋŋaana lye twetaaga, Mukama nga tutendereza awatali bukwakkulizo, nga tusaba awatali mateeka, awatali bukwakkulizo, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tutaase Mukama abafere, tutaase bamafias, Mukama batutaase ababbi, abanyazi, bakondo, abatemu. Tujeeko ekivume ekifaanaganako bwe kityo, golola omukono gwo ku basajja n'abakazi abo abafuuse bamafia, Mukama eri okusaba, eri omubiri gwa Kristo, eri eggwanga lyaffe, abalidde enguzi, ababadde batuuse n'okulya eggwanga lyaffe. Tukwegayiridde Mukama, tutaase, tuyambe Mukama, tukoowoola ggwe Katonda Ibrahim, Isaaka ne Yakobo. Nyaniriza amaanyi go mu saaviisi eno, Mukama nyaniriza okubeerawo okwo, Mukama jangu oyogerere wakati mu ffe, Mukama yogera ekigambo eky'obunabbi, yogera ekigambo ekitutaasa, eky'essuubi, ekitusumulula, ekituzzaamu amaanyi, kyetwaniriza Mukama mu saaviisi eno, Mukama nga tukuŋŋaanye mu maaso go. Twetaaga ekisa kyo, Mukama twetaaga amaanyi go, Mukama twetaaga okuluŋŋamizibwa kw'omwoyo w'omutukuvu, mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Tuyambe Mukama, tuyambe Mukama nga twaniriza ennimi ez'omuliro mu saaviisi eno, Mukama mu bulamu bwaffe, Mukama zookye ennimi ez'omuliro, zookye endwadde zonna ezibadde mu baana bo, ab'obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi bonna, abasaba naffe abatwegaseeko okuyita ku radio oba TV, abatwegaseeko okuyita ku social media platforms ez'enjawulo, abo abatwegaseeko okuyita ku Facebook, naddala ku Facebook page yaffe eyitibwa Grip Media Uganda, abatwegaseeko okuyita ku YouTube, naddala ku YouTube channel yaffe eyitibwa Grip Media Uganda, abo abatwegaseeko okuyita ku Twitter, naddala
dala kumukutu gwafe oguitwa Grip Media Uganda omukutu gwafe ogwa Twitter mukama bonna basisinkane ennimi ez'omuliro zitambule mu service eno mukama ngoyo kyebikwa ngoyo kyebikoligo ngoyo kyebibamba ebyo ebisirani ekikolimo ngoyo ky'omuliro ekivume kyonna ngoyo ky'omuliro tukukabirira mukama byonna sitani byabadde yatubbako tuli wakati mu kusaba n'okusiiba nga twaniriza amaanyi g'omukama agasumulula era agataasa agayamba mukama gwegwe tuyita tuyita amaanyi go gali aga dunamis mukama ge tuyita amaanyi ag'omwoyo omutukuvu amaanyi ago agasumulula amaanyi agalokola amaanyi agayamba ge twaniriza mukama wakati ng'abaana bo babadde baweddemu essuubi nga basobeddwa mukama tukwegayiridde beera ekyokuddamu kyaffe beera ansa yaffe wakati mu bibuuzo ebingi mukama beera ansa yaffe gwegwe twaniriza mukama obeere ekyokuddamu kyaffe obeere ekyokuddamu kyaffe yanukuza omuliro yanukuza omuliro yanukuza omuliro yanukuza omuliro eri endwadde yanukuza omuliro mukama yanukuza omuliro eri ebisirani yanukuza omuliro eri ebikoligo yanukuza omuliro eri ebikwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu gwe maanyi gaffe mukama tuvunnamye mu maaso go n'olwaleero okukwaniriza tuvunnamye mu maaso go mukama olwaleero mukama otambule gw'oba olabisibwa wekka gw'oba olabisibwa mukama gw'oba olabisibwa mu saaviisi eno gw'oba olabisibwa mu kusaba kuno gw'oba olabisibwa mu njiri eno mukama omwoyo w'omutukuvu atambule atambule mu Uganda atambule mu nsi yonna yonna gy'oganyiza eddoboozi lino okutuuka nkwegayiridde mukama tambula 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 mayumba g'abasajja n'abakazi ababeera eyo mu kalina ababeera mu bikomera ababeera mu mizigo ababeera mu mayumba gaabwe tambula mu woofiisi z'abasajja n'abakazi eyo mu kampuni ze bakoleramu eyo mu bitongole gye bakolera mukama mu embassies ez'enjawulo eziri mu Uganda n'abo abali ebweru wa Uganda tambula ng'osumulula tambula ng'otaasa ng'okutulaga jegere ng'oyiringisa ekivume kyonna mukama yiringisa ekivume kya sitaani ng'okijja ku bulamu bw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abasajja n'abakazi yiringisa ekivume mukama ekivume ky'endwadde ekivume ky'ekibi ng'okijja ku bulamu bwaffe ababadde bawangulibwa omubiri mukama kati omwoyo wo y'aba abawangula mukama y'aba afuga mu bo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu gwe maanyi gaffe mukama gwe kiddukiro kyaffe mukama gwegwe twetaaga tukwetaaga olwaleero mukama tukwetaaga olwaleero omusumba omukulu omusumba w'ekkanisa omusumba w'ekkanisa tukwaniriza mu bulamu bwaffe tukwaniriza mu saaviisi eno tukwaniriza mu baana baffe tukwaniriza mu maka gaffe tukwaniriza mu bufumbo bwaffe tukwaniriza mu mirimu gyaffe mu bizinensi zaffe tukwaniriza mu buweereza bwaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwaniriza omusumba omukulu tukwaniriza mu birooto byaffe mu kwolesebwa kwaffe tukwaniriza omusumba omukulu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tambula tambula ng'owonya tambula ng'osumulula tambula ng'okutulaga jegere beera essuubi lyaffe mukama beera ekyokuddamu kyaffe mukama tukwebaza Katonda kitaffe tukwebaza Katonda omwana tukwebaza maanyi gaffe tukwebaza kitiibwa kya kanisa tukwebaza kiddukiro kyaffe tukwebaza olwazi olw'edda n'edda maanyi gaffe labisibwa n'olwaleero mukama labisibwa owonye labisibwa osumulule labisibwa mukama labisibwa Katonda waffe tuwaayo mukama saaviisi eno yonna okutendereza n'okusinza ekigambo n'okusaba byonna tubiwaayo mu mikono gy'omukama omukono gwo gutambule mu saaviisi eno wabeerewo bangi abasumululwa nga tutendereza abasumululwa mukama nga tusinza abasumululwa wakati mu kigambo nga tugabana ekigambo abasumululwa wakati mu kusaba nga tukwegayirira mukama baako bangi boonya baako bangi boosumulula baako bangi bootaasa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tujjeeko ekivume mukama o twaniriza eddembe lyaffe mu linnya lya Yesu
Yesu omwana ya Katonda omulamu, tukwaniriza kabaka w'abakabaka, tukwaniriza mu ngendo zaffe zonna, mu pulaani zaffe zonna, twaniriza gwe omukulu mu kuteesa era ow'amaanyi mu kukola emirimu, ye gwe ekiddukiro kyaffe, ye gwe maanyi gaffe, ye gwe olwazi olw'edda n'edda, gwe gwe twaniriza Mukama, olabisibwe olwaleero mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu. Tukwaniriza kabaka w'abakabaka, twaniriza okubeerawo okwo, twaniriza amaanyi go n'amafuta go ag'omwoyo w'omutukuvu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tukwaniriza kabaka w'abakabaka, labisibwa Katonda Kitaffe, labisibwa Katonda Omwana, labisibwa Omwoyo Omutukuvu, labisibwa mu saaviisi eno, labisibwa kabaka w'abakabaka, labisibwa maanyi gaffe, labisibwa kiddukiro kyaffe, labisibwa Omwoyo Omutukuvu, labisibwa Mukama mu maanyi go, mu buyinza bwo, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu. Labisibwa Katonda waffe, kyetuva tuwanika emikono gyaffe mu bbanga, tusabe essaala ya Mukama waffe nga tugamba nti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bw'obujje, by'oyagala ffe tubikole mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu, otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, naye otulokole eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama, mukubire engalo ez'amaanyi ng'oyaniriza obwakabaka bwa Katonda, obuyinza bwa Mukama, ekitiibwa kya Mukama ng'okyaniriza mu bulamu bwo. Yaniriza, yogera ebigambo ng'oyaniriza obwakabaka bwa Katonda, yaniriza obwakabaka bwa Katonda, yaniriza obwakabaka, obuyinza n'ekitiibwa kya Katonda, kyanirize mu bulamu bwo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda ffe Omwoyo Omutukuvu, twaniriza obwakabaka bwo, obuyinza bwo, ekitiibwa kyo mu saaviisi eno Mukama, ekitiibwa kyo kirabisibwe, amaanyi go Mukama galabisibwe mu saaviisi eno, otambule ng'owonya era ng'osumulula, ng'otaasa abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi. Twaniriza amaanyi go Mukama, twaniriza ekitiibwa kyo Mukama, twaniriza obuyinza bwo Mukama, twaniriza okubeerawo okwo Mukama, jangu otulwanirire Mukama, jangu owonye endwadde Mukama mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Yaniriza obwakabaka bwa Katonda, yaniriza amaanyi ga Katonda, ng'osabye essaala ya Mukama waffe eyo, gifumiikirizeeko kyetegeeza mu bulamu bwo, oyanirize byonna by'otegeera okuva mu ssaala ya Mukama waffe Yesu. Yaniriza obwakabaka bwa Katonda, yaniriza obutuukirivu bwa Katonda, bwanirize mu bulamu bwo, yaniriza amaanyi agali mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, gaanirize mu bulamu bwo, gaanirize mu saaviisi eno mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Twaniriza obwakabaka bwo, obuyinza bwo, ekitiibwa kyo, amaanyi go Mukama mu saaviisi eno, mu njiri eno Mukama, mu kusaba kwa leero Mukama, otambule ng'osumulula era ng'owonya, ng'otaasa abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekitiibwa n'ettendo byonna Mukama tubikuddiza nga tuyita mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amina.